Aha, mukano gange junior bagobye mu kika. Kandi kawe kika. Lekika. Nga weddira bijanjalo, weddira ebintu bitalikalika nnyo. Naye anyway, tetusagira mu nsonga eyo. Ensonga eyo eri complicated nnyo. Bongama nti no, muganda junior yavudde n'atangaza naga nti family ya mirundi si yasitose. Wabula enyumba ya jajjaawe ye yasitose okujja okwetondera obwakabaka bwa Buganda. Ekibuuzo ne kijja nti jajjammwe yavumako obwakabaka. Nti nedda taata yavuma. Okay. Eyo tuveeyo. Katulinde. Family ya mirundi bwene egenda ku kyalo ne bibanyiiza ne bwene agende wono mukomo wa mu 7 yawasa muwala wa mu 7 kubanda yaba damu amuyisaamu eggaali so zeno junior kankuwa amagezi oli mu dilemma ya amaanyi gavumenti egenda genda nabali abangi gwe bayinza nokuteekako ebisango sango maasa awo ne bakusiba ero jafuna yo omuntu agambe wanvumya kusibisa kwate kubo ofune simu ya junior ya sabazondo umukubira omugambe njaga kula mwami magala oligwe wafuma muzeyi magala oyo ogenda omwetondere mu kimugunyu deni olalofu ne visa ojebwe eno kubulaya tetuba nyona bika mbwa yaba muganda wo mutabaniwo kojjawo mbwayo ero okera kudukana nayo mbwayo tekulya mulukwe tekola kinobo jinga fukamire fukamira kwata visa ojebulaya azawazi mu myaka 3 ogenda kifuwo kiza mu ngombe mwami magala gwavuma mujukira fa abantu abatasomyeko abatalina banene mu government tufuba nnyo okufuna ebyokulwanyisa binatukuuma nga buli atulumba biddayo naye ebyokulwanyisa biba binene nga biringa boom Isirayiri ze yakubya abayizi bola ebisima mu ttaka mwami magala mukubira essimu ngembeera tenda sajjuka keep my word kwira mami magala omwetondere obugebi nakuvuma mama wo bicho linga bichi omwetondere fa abantu abatasomyeko abatalina na bantu banene mu government abatalina batulwanirira tugezaako nnyo okwerwani kati nganzo la utalo nina ne bujingo ne mukazi we nze ne mwenda bo omuntu agenda okuloga omuntu obintu bya ngagenda loga bulozi bintu bya muongera ya kasabule nga ndogera ko kujingo ne makulu kizikiza kati muzayi magala oyo nno gwafuma nze kwaka irita kwate kubo genewe tonde muze magala jana kujja ke chintu nze nkiraba maso omalofu ne visa ojje ku Bulaya teri yagenda kudda mu kasafu na mwana ya Uganda jangu ku Bulaya ku Bulaya tetumanyi na neiba ne neiba tetumanyi ne bwendwala enduru je nkuba ya ambulance 911 police ngeja ambulance ngentwala bampa nanda bilira jangu ku Bulaya Uganda je tuli muzeyi magala ya gamanti kitawo afudde naye abadde ba mikwano gya kitawo bebalabe bo kati ate baganda bo n'abazadde bo bebalabe bo gwewe buzo mukuru w'ekikalu wakite yatuula ne bateesa ku nsonga z'abakulu b'ebika abali amusabasajja kabaka olukwe ne bagenda wa mu 7 abagulira ettaka ku ttaka lya Ssaabasajja nga Ssaabasajja yabawa ettaka wali ku musanvu ku mbuzi era balabe ku gwe oyo ensonga ya muzeyi magala kumuvuma Jukiramu kaleka manye aganyomo nyomo bwendi kutandi kwata mulala omwana omuna kuyamale bibamba obwana bwe mesebe bukuzo obakapa ene sima bina bosta magawu kana boyi mukagagatta duka ngategana kugatta